gambo bino ngensiyo neulira omutali kweko kubira obakolo kwanti oli muganda Uganda music industry genze taba yimbi banji yokenyiri ebatta bobe yinyi kati abakuyayanira bebe yinyi ataba inange bigambo biganti yokiriva jita chaina muchi mulamwa bakwano bange mwe nabagala Uganda bagalisa music ko Uganda tubereba amazima nabwe nkanya abayimbi ngagwe kiriva jenjogera kugwe musajja tunze manji twakola chi jetwava nga tetwesobola nga tuli bantu nga batuyisamu na amaaso jukira bulungi brother Clever Jane ajayi gokola production najayi imbire gwanga lwali olimba lumulu okalu akuba boti tubanyumiriza wani nye migere nga mazoko na computer I know nga ngojono na kwao yota capital kati na chegagai ndi sime ibo nobo nobo wana jigira ata dala wali yota capital na ye chenjo kubagamba Clever Jane njimba zonzi nyumira nsi ya leta mama manzi wanani ne ndala na yeze manzi wanani gwensingo kwa HT wangeola mama mia mbazi jako ni nkofi na mbala ni mbandi mpate yona abantu bano benyini nyini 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 njamba jukize nti mukama wange oba muganda wange oyina etafali yogata ku industry ya music ya Uganda olilina kitiba cha mukama yes olina etafali yokola chi dwagatako abantu ne babala atani badene badene bana Uganda namwe muina omulimu oguza amanyi mu bantu bamwe natundu mukwana wandi wakulaze ku comedy store ne unyane bagamba ibulijo baliwa ngana babambuza ndi bulijo ndiwa neba ne bantu bafe nabo bulijo muliwa ono musajja muimbi wa gwanga yayimba kamije njagala ko nawe ochitune muko ntabantu no bajja batch signinga gwe munene we gwanga naye abana nze ndeka kutikira mayinja ndeka kutikira mayinja kakati waliwo issue eri mudiro manzwana na mutunda million 2 Nsi era mutunda bilioni milioni musanvu. Kakati olwalero fresh kid album ya jitunze meka. Olwalero fefe busi album ya jitunze wa. Kati gwe muliro ogugenda okubaluka. Gwe bakwetagira okubanga otakula takula. Tubayambe kuba na abajja abaleko ne batundira music. Obulide olwalero gwe muliro oguli mu Uganda. Amina. Tubasikiriza okuyimba nero tubateredde yoki. Miwatwa. Ya. Nenga bakwano fena abatula abalungi bana Uganda mwenda mwenna abatula babavunana mbulu achi kamilioni yakola wati lwachi wawula ebiye bya fami tubiveko ni lwachi walekeria muganda lwachi wakoloti abyakola bitya namu namu mwamule kulira sinze nzeka era tuli basanyu funyeti omukwano gwakoze chi gwaze okutandikira kufe namu mugatiro oko ofuna bulungi mwaniriza na abantu atamanyi kuyima babalumi omutwe ne mira ne panado abasajja abahimbi babano mwaniriza aba Basa mwasabye kolabo mukama awulide. Yes. Nange mfulide yo kusaba ko ekivuru bachi tani doctor. Legend gwanga mujje. Mpoze na producer bawa yangu ngoma ya fetu ya jikuba tujje. Live. Ish, nkutide. Mpologoma kuchi? Kumpologoma. Amen. Pesa ngiyo.